from the wound, but from the trauma that was caused inside. I can't stand without crutches or move without crutches, but I know this is only for a while. I will very soon be back because I'm a sportsman and I'm a bad man. My is there. The doctors first put a cast because they had not known the extent to which I was damaged. But after they ascertained that the impact is here, and after that minor surgery to remove the fragments, it was very inconveniencing for the cast to come all the way up to here. I couldn't even fold my leg, and it would make me feel even more lame. And yet I'm not lame. Not so much. Muluganda, batubuzoba polisi yatutukiriddeko mu kunoonyereza kwayo. Polisi simanyi obesobola okwenoonyerezaako. Ekyokubiri, simanyi ki kye baagala kunoonyerezaako kuba amazima gonna weegali. Twebaza abantu nti bakozeseza kamera zaabwe nga bwe tuzze tubasaba, era buli kimu ne bakiteekayo. Kati simanyi kye polisi kyagala kunoonyereza kubanga be bakontrolinga zi kamera ezo. Abwe twabadde waliwo kamera yakutte buli kimu ekyagenze maaso, naye abapolisi tebasobola kubijjayo kubiraga nsi kubanga bibalumika. Kati simanyi kye bagenda kunoonyerezaako. Olwedi waliwo omusango oguliwo eyalagidde batukube amasasi, newankubadde tebagatukubye, yabadde DPC Wekira gwe bayita Kuzaala Robert. Eya nkasukidde akakeba ako ne kantulikira kuguru, bamuyita Twesije Elias Kaino, Osi Station wa Wekira. Abalala abakozi b'ebikolobero ababaddeko, kwabaddeko oyo gwe bayita Chadraka eyeyita Omusumba, naye ng'ayina n'emisango egy'okukwata abaana, eyabeeranga muwembule, eyatta abantu baffe abangi n'okubatulugunya, yabaddewo. Omulala eyabaddewo oyo mukwasi w'abakazi eyakwata n'abaana ab'obulenzi be baasibira mu CMI, naye wa kati simanyi bamuyita Isa ngambirinya ye Isa, naye waali. N'ebyakoleddwa mwabirabye, fesi zaabwe mwazirabye, mwalabye abaakubye abantu, mwalabye buli kikolobero, ate n'amateeka mugamanyi. So baleme kusiruwaza abantu nti bakyabuuliriza, oba mukwata omuntu nga tayina musango ne mumusiba nasuka ne musaawa ana mu munaana ze mwina omutwalira mu kkooti, tosobola kungamba nti temusobola kukwata abamenyi b'amateeka aba bakoze ekyo. Naye era tukimanyi nti wano Uganda mu gavumenti ya Museveni abamenyi b'amateeka baba wa mpeera, ate abagoberera amateeka be batulugunya. Otubuziza kye tugamba ku nsonga ya poliisi okuvaayo negama nti naffe twakubye emmotoka zaabwe. Ekisooka, byonna ebyagenze maaso mwabirabye ku kamera, byonna buli katikitiki, tewali kya buli katikitiki mwabirabye, era temwalabyeko muntu yenna ku bantu bafa akasuka ejjinja. Ne tekyewuunyisa kubanga ne mu Arua nga bamaze okutta Yasin Kawuma n'okuntulukunya, bagamba nti twakubye emmotoka ya Museveni amayinja, balimba nti bankutte n'emmundu n'ebirala. So ekyo nakyo kubye ebirimbo, kye kimu ku birimbo ebimu polisi byekozesa ng'eyagala okweggyako omusango, lwakuba ku mulundi guno abanansi baabalabisiza. Ekisemberayo ddala Sematimba bwejire ambuziza bwe mpulira ndi stede wadde sinyo, ntereddemu okusinga kati obulumi obw'ekiwundu weere ekiwundu wekiri, naye ate obulumi obusinga buli munda kugumba, kubanga wadde tiryamenyese lyakoseddwa nnyo ne lifuna ne kakuraka kakati nduuza bwe bulumi obwo. Ngenda kuddamu okwekebejjebwa, abasawo bangambye nti ekivaako obulumi kyandiba bakakasa kyandiba nga kiri ku busomyo munda mugumba, naye era kyonna kye kiri nkakasa nti Katonda jatuyisa mu mbeera eno
era nja kuterera era nga lopu bwabagambe wentererera wenti tujja tujja mwebale nyo mwebale yada abasone banyo Tuliyambalengwe obolusalunga luwete Tuliyambalengwe tulivimba muyukande pya When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In the new land. Our power. NUP. Everywhere. NUP. Alright, abadde batulaba ku Ghetto TV, ababadde batulaba ku Ghetto TV, ngenda mazzi. Bwejiri. Ababadde batulaba ku Ghetto TV, ebigambo bya Isaac Sins Robert Kyagulanyi Ssentamu mu biwulidde. Wabula bategeezezza ekisembayo kuba ekyamaanyi. Ekisinga okuba ekyamaanyi nti oluwona. Oluteereramu bw'ati agenda kuba abalumba direct akomawo atangazizza obulimba bwa poliisi bweriko ne bufidi obukadde obumu bwejjayo n'obulimba so naye simanyi oba lusoko anaasobola anaasobola okizannya nga enanga waabadde azannya lusoko anaasobola alright katulabe Sama, ogenda tuleetera okusembera. Tugaziwemu na pepenye Kacheche. Abudu. Jona soko tusereze side ene likaya abama ulirevo. So thank you so much.